wakati nga tuterekera amazukira ga Yesu Kristo ku lunaku lwa Sunday abakkiriza bakubiriziddwa okulongoosa emitima gyabwe mu kusomesa abantu amakulu ga Sabbiiti Entukuvu. Reverend Elisa Mayanja kono Reverend Enoka Musasizi batotodde ku biki ebyatuukawo mu Sabbiiti Entukuvu nga Yesu tannazuukira. Reverend Mayanja anyonyodde kuzimu ku mbeera ezaaliwo okuva ku lunaku lw'okunyeenya ensansa n'okutuusa lwe yakomererwa. Sabbiiti eno oba wiiki eno ebeerawo nga tujjukira o Yesu nga akomekereza olugendo lwe mu mubiri guno. Ole wiiki oyinza okubanga obadde tokigenderera nnyo naye kati kigenderere. One, bw'ayingira mu Yerusaalemu yayingira na kitiibwa. Kwe kuyingira mwagenda mu Yerusaalemu oba ku bbalaza. N'agenda ng'avaayo mu kyalo gye yasulanga n'akomawo. Jale muruma alaba omuti omuti agujjeko ebyokulya nga tekuli na kukulimirwa ekitegeeza okweteekateeka. Wabula Reverend mu bigambo bye wano wasinzidde n'akubiriza abantu ba Katonda okuwaayo omuwendo okusonyiwa kono okubeera bakkakkamu nga Yesu Kristo bwe yali. N'ebibala mubiri ebitegeereka n'ebitategeereka ogwo munnanga andaba era atuuliriza okukyusa emmeeme eyo yeekaalu ya Katonda gwe mutima gwo. Ono era akubiriza abantu ba Katonda okubeera abeetowaze mu maka ko ne ku mirimu. Reverend Mayanja era wano wasinzidde n'ategeeza ng'abantu balina okukozesa akaseera kano okwezza obuggya okusonyiwagana okwambula ebikolwa eby'ekko eby'obukambwe nga bajjukira okufa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo Entukuvu n'ayigiriza ekigambo ky'okusonyiwa. Abasajja n'abakyala mulina empalana, ebika bijjudde empalana, okusonyiwa n'okusonyiwagana byagaana. Omulani bw'omutunuulira olaba ne mu maleja abalala bagamba nti mystical. Ate ye Reverend Enoka Musasizi agamba nti mu kiseera kino ekya Sabbiiti Entukuvu abakkiriza balina okubeera n'obukkakkamu Yesu bwe yayolesa ng'anaaza abayigiriza be ebigere n'okubagabira ekiggulo ng'ekikolwa eky'obwetowaze kye yalaga nga yakikola ng'akabonero ke balina okulabirako ak'obukkakkamu mu maaso g'abantu. Akaali katuyigiriza okuba n'obukkakkamu kyekimu ku betumuyingirako ku ekyo nti yakwata ebbaafu n'akwata tawulo n'atandika okunaaza abayigiriza be ebigere omukuomu kabonero ak'obukkakkamu era tulaba ng'amaliriza abagamba nti nammwe mugende mukole bwe mutyo n'atuyigiriza ekikolwa kye ky'obukkakkamu n'okuwa abeetoowaza era Bayibuli kyeva egamba nti ayagala okuba omukulu mu mmwe abanga muweereza. Reverend Musasizi era ategeezezza ng'okwewala okulyamu bantu bannaabwe enkwe nga Yuda bwe yakola Yesu mu wiiki eno. Ono asabye abantu ennaku zino bazitwale nga ez'omuwendo okusinziira ku zize zibeerawo bulijjo ng'abantu bajjukira ebyo Yesu bye yakola ku lw'okufa kwe n'ebyabaawo nga bwe byali. Naye olunaku luno lukulu nnyo mulamu gwaffe ng'abakkiriza mu Kristo, lutuyigiriza ebigambo bingi, lutujjukiza ebigambo bingi ate lutunyweza. Era tunaalaba Yuda oluvannyuma nga naye amaze okukola bino yagenda ne yeetuga era okubaagaliza ekiseera ekirungi n'ekisajja Katonda. Wiiki eno entukuvu ebeere wiiki etuzza obuggya, tubadde mu nnyingi naye eno ebeere ya njawulo. Muyigirize obukambwe n'ebikolwa ebitagenze bulungi ebyo mwenenye mikwano gya Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.